Mwase mtia abalunji abampuliriza mbabuzako mwe balikuwe kumira ku PROJOURN Media TV. Gwe atana makula ikanti usubscribe inga kankusabe. Otuwe yunge kutu sobulu kuongida maulie gafaga bila gaka. Gwa maulie gafaga entertainment sakunda gaga sports siga. Sange ku projournmedia.com wali amaulire. Amalunji atela amanyufu enye kutu sanye kula vikanti na tela ogena maso osuwe. Mkutumide kukweye kumide Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, yunejo sunziro kubanga ompuliriza. Jebale kojo tusake ngalo onako oralero. Njewa kutegeza nti olutalo atera wakati wa government sako ne Buganda Land Board runakula bikanti na tera lukwawo kubanga atelu chagendera dala mu maso njo kutegeza nti cha hospital Mayiga yavuddeyo nayogera ko eri abantu kulunaku oro kubiringe na kusomweza abiri musatu mwezo gwo musenene nabategeza nti banange ensonga eno eya Buganda Land Board omukulu ono kulabika nti na tera yavayo nategeza ntino ensonga za kyapa mungalo sako kutema nebibanja zona zona yagenda maso nategeza nti natera bagende maso nga bazijjawo kubanga abantu babera bali kutaka lyabwe so si kutaka lyabantu abalala bwatyo nagenda maso nabagamba nti banange mugende maso mukole ebintu bino nga ebino okubeera mu bulangulukufu kubanga mu 1994 government yenyini nyini yavayo netegeza ensonga eno nebagamba banange mugende maso nga mukola ebintu bino kubanga era Ssaabasajja Kabaka yatandika ensonga eno bwatyo omukulu ono Charles Peter Mayiga ngaakunganyiza abantu bano okuva ekyaddondo obusiro mawokota awo wennyini emengo mu Kampala yagenda maso n'abategeeza nti no ekineno gavumenti kyegezaako okulabika nti ng'etwala mu maaso ekyokulabika nti Kabaka bamuggyako obuvunaanyizibwa ku ttaka tekiriyo kubanga endagaano eno bagisayininga bonna kiba kitegeeza nti nabo babeera tebalina kulabika nti natera babeerawo balina tebalina kulabika nti natera nabo bali mu mateeka n'ayogera ye nga munnamateeka n'abate tegeza nti kiba kitegeza kampuni zona zona ezigenda maso mu ggwanga letu Uganda ziba tezina kulabika nti natera zigenda maso n'olwensonga eyo n'abagamba nti banange mulekerawo okulabika nti natera mugenda mu maso we yali ayogera eri abantu n'ategeza ku nsonga z'okwerinda n'abagamba bane mulekerawo okulabika nti natera abantu muba mabeere mulekerawo okulabika nti natera mukola ebikolwa eby'obutujju eby'okutta abantu bamutebereza okulabika nti bakoze ebikolwa eby'obutujju bwatyo nagenda maso n'abagamba nti banange mwegendereze naddala mwe abasirikale abakosaganya ensonga z'okwerinda mulekerawo genda maso nga mukuba abantu okubattirawo obuttizi n'abantu abeetaaga bbeeyo mugende maso natera mubawe bbeeyo ebyo byebigambo ebyali ebya Charles Peter Mayiga nga munnamateeka ng'ayogerako eri abantu abali bavudde ekyaddondo obusiro mawokota emengo wano mu Kampala nja kuba natera nkwongera mawulire gaffe amalala mangi nnyo nnyo gwetasanye kulabika nti natera osubawe kumi ne ku PROJOURN Media TV kanzije.